Weba ninyo kwa che kumide kumukutu The Buzz UG era ukula chama ninyo kubanga che kumide kumukutu. Era wanawensinzi la nengu gama atigwe atana wa kusubscribing. Subscribing unyigene kwa deka notification. Osobolo kubanga ufuna updates zona mu entertainment, current events, ne sports wano ku The Buzz UG. Boba obade otugobera bulungi wano ku The Buzz UG. Imabega kwa onakutusako amaoli nengu gama anti Dr. Kizza BSG atandiseo ekibiina ekipya. Era kino ekibiina yakituma PFT, People's Front for Transition Red Card. Era waliwo bannabyabufuzi bangi byatandika nabo abamanyi wano mu Central Region nga Lord Mayor w'ekibuga Kampala Elias Lukwago. Wabula oluvannyuma lw'okutandika w'ekibiina, bannayuganda bavanyi bagamba nti BSG aina ekirubirirwa ekyokulaba nti alemesa Bobi Wine, agezaako okulaba nti amala ekibiina kya Bobi Wine kya NUP amaanyi ne struggle amaanyi, era yesonga lwaki yatandika w'ekibiina. Wabula oluvannyuma lw'okutandika w'ekibiina, yayita Bobi Wine namugamba nti jangu tukolere wamu. Yagamba nti ye mu bintu bya politics akazanyo akaluddemu. Agamba nti Bobi Wine gukyali junior naye nze ndi senior mu kazanyo ka politics, jangu tukolere wamu. Wabula Bobi Wine teyasobola okubanga mweyungako olw'ensonga nti emabega kwao Bobi Wine nainga ya katandika. Yabaita ba BSG nabalala banji nabagamba nti muje tukolere wamu tulabe nti omusajja tumujjako, nibagamba nti gwe tojja kusobola. Wabula esawa zino wenjogerera Bobi Wine ye muntu asinga amanyi mu opposition mu gwanga erya Uganda ne kibiina kya NUP era yasinga amanyi. Wabula esawa zino BSG amauli agali ku ground galaga nti ekibiina kimulemeredde. BSG ekibiina kye kyetandikirawo ekya PFT kimulemeredde era esawa yonna ekibiina agenda kivaako agenda kita ge mawulire agali ku ground, kubanga BSG agezezaako kovisinga bannayuganda bamusupporting naddala abavuka naye baganye. Era abavuka bagamba nti ffe tuli ku Bobi Wine. BSG gwe okadiye tokyasobola politics, akazanyo ka politics Bobi Wine yasobola okatambuza, gwe kiveemu genda owumule Bobi Wine ekitwa kitwale mu maaso. Era esawa zino abadde ku nteekateeka ey'okutambuza ekibiina mu ggwanga ery'enjawulo, abadde ku campaign ya Red Card Campaign ng'agezaako okulaba nti abunisa enjiri ekibiina mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Wabula abantu baganye kumusapotinga. Era esawa zino yesonga lwaki yasazeewo by'ekibiina akite akiveeko, kuba alabira ddala nti kino kigenda mumalira budde. Era Bobi Wine esawa zino ye muntu asobola okutwala ebintu bya politics oba eggwanga lyaffe erya Uganda mu maaso. Bannayuganda bonna basibidde ku Bobi Wine. Kizibu okuva eri n'ogamba nti ogenda kutandikawo ekibiina Bobi Wine omukube wali oba omulyewo, kiba kizibu. Oba olina okukovisinga nnyo bannayuganda, oba olina okubale, oba olina okulemesa Bobi Wine bannayuganda, oba olina okubalimba oba kovisinga nti gwe ogenda kukola okusinga Bobi Wine watusiza struggle eno. Wabula esonga zo wezi tewezi chali, cho ino kumanya ntuwe kumira kumukutu The Buzz UG, osobolo kubanga ofuna updates endalazo na wabula ekiri ekyo omusajja ekibiina ekya PFT, People's Front for Transition, chimule mele de, ngane myezi nga mukaga tejina itao, abade ya kachia anveilinga, neka chimule mele de ngo vude vuchari, taja kusobola. Singa ya kiliza, bona basajja wanu singa ba kiliza, nibabera emabega wa Bobi Wine, singa na ichi tuchagwada, ila Bobi Wine ya baga madimuje, tukolere wamu tumanye nti omusajja tumujja mu ntebe, ne bagaana ne bamuzalawa ne bagamba nti Bobi Wine tojja kusobola. Naye kati esawa zino y'omusajja yewamaanyi, esawa zino wenjogera Bobi Wine yewamaanyi mu opposition era n'ekibiina kye ekya National Unity Platform kye kisinga abawagizi mu ggwanga erya Uganda. The Buzz UG with the number one entertainment channel. Gwe atanaba kusubscribinga, subscribinga onyigene kwa deka notification osobolo kubanga ofuna updates zona. Nawe aina opinion yo genda mu comment section o commentinge kusonga nga wezili. Aba kugutuba nabo tuba twogera ku creative and performing arts, music analysis no commentary, current events ne sports. Yesongala chinkugamba nti The Buzz UG with the number one entertainment channel. Tovako.